Polisi yokale rwenge dumibwa Isaac Ongome ekoze chikwe kweto cha bumenyibwa amateeka nga kino kivudde kwe mulugonya kwa batuze olubbyo bade bukudde jembe bana ali kutane ku sente ngambe kubabbi bali bagende bamukwate bamunete kamune sente na nomusajja omusirikale yafana mwe mtwa kanga asatu tusole ku mtwa ala ewala nanga magenda ku mtwa ala nete ya mtwa mwe benyini aba ero singa polisi tena bakukwati kutwali wabantu abantu be mwalonda be mutambula nabo bakola chi tobunanyizwa baba landlords kati kusoroza bantu ojane weka nganga landlord asula wampeo nga yalekawo ashirafa musoroleza amayumba wamulanga buluvanyolo wa miezi ebiri wajjawo mupangisa omupya mu nyumba nga mu nyumba eyo mpangisa zemu nza asoroza sirina na budde musobola gama mpangisa nti wai bwoze mu sebina zono ba mu makere dhiri soka jangu kutwaleke wa chairman nenga wawi asoroze nyumba manye bulungi chairman twagala ogenteere kitu ntube mona akola kino na kino omupya akoze eki agenda Chikoledwa mu bitundu okubadde Dobby Zone, Kalerwe, Lufula, Sebina n'ebirala ng'abantu bagamba nti bababba okumenya amayumba kusa n'okunyakula amasimu gaabwe. Sawe tujja kugamba mutabani wa hadi bera kalejias okubesimwa okugira muntu ewa security kwa kuwadde coach atena ye mu kitundu amanyi tali mu kitundu ekyo naye alemekola ki kutafa iyo mube bakutte mu badde mu naye iso muyimbi ngolumubuziza naga manti ye police mulanga bwemage police ensanze mazo kusule ebyamaguzi byange mazo bifuna ndi wali mu kasinema ntude mpumu demu sawa zituke sawa mwendange ndi enkole kye kibadde ekikulu tubeera wonga tetuna kola zihiti naye nga abasirikale batufungana naye nga fe tubeera yonga tubikwasanganya tuli bakoze ngera fuga tuikumiza Pasta ekikwe kwetu tekimulese ng'ono yeewolereza nga bw'abadde abuulira enjiri abantu balokoke. Oye nnyini bwe twajja wano n'atuwa abasirikale nga tukubye wali ku luseeke. Wano ku kaleerwe ne kunfulumyawo tewali atambula. Polisi n'abantu ba bulijjo tukolere wamu. Abakulembeze mu kyalo muveeko ebintu bya bifuzi. Mu ngeri y'emu abagoba ba bodaboda abasoba mu 10 bakwatiddwa ssaako ne piki zaabwe bakira buli obwedda akwatibwa ng'ayingizibwa mu kamotoka ka poliisi olwo nga bwekajjula nga kavugibwa ne katwalibwa ku CPS bwe gubadde bwe gutyo ne piki zaabwe ng'obwedda kasiringi za poliisi zeetala ku buli luguudo nga buli luvannyuma lw'eddakiika 5 kasiringi ebeemaze okujjula awatali kukkiriza ba boda yenna kwogera na munnamawulire N'olunaku lwaleero abagoba ba boda abadde bagezaako okuwaganyana n'okulwanyisa poliisi bakwatiddwa abasirikale wakati w'abasatu n'abana. Akuliddemu ekikwekweto kino ASP Julius Rima akakasizza okukwatibwa kw'abagoba bano. Era bwe atagobera mateeka tujja bakwata. David Tamale ne Buyondo William be bakusakidde eggulire lino. Crab Kede TV.